ngenze mu banka ningamba ndi mukampi abantu basobola okukalaba obulungi ennyokubulako emitwalo esatu era ngiwadde waleekaomukyalo obeera ku street era njeyaziteekako emitwalo emeka zibadde sokumala okubala asokumala okubala obuzi bwabitekisa abalaka naye engeri ekitufu Lwaini ne Maulana beba comedian besibulira nkumutawona ate era bazze beba comedian abasinga ekitumu mugwanga Abtex promotions ateekateeka enkuuka ayimusa abantu ate namala n'abasuula omanyinotinako miliyoni emu ngaayogera ekyo manyi gyemuti mujje mufango tasobola owekitiibwa Abtex bannange kansoke ntegeze bannamawulire mwenabaliwa mu bantu mikwano gyange Abtex mukwano gwange okitegedde Abtex mukwano gwange ntine bwetwafuna okutakkaanya era twakkaanya nzikiriza nyumiza abantu mwava muti okufuuka abomukwano n'Abtex Abtex mubalanga nnyo onyala oyogere ngaomanyi ntakkadde nkayina naye wale nnyo okwogera ebigambo mwami Abtex bafuuka batya abomukwano ne Rain Abtex mu mwaka gwe yalina enkuuka mwe yaleetera ggoonya n'empologoma Abtex nga tujja okukola mu nkuuka tujja okumubanja n'asumulula empologoma bw'asumulula empologoma n'ataasaako Reini n'amugaja nga oyingire mu mmotoka n'amubuuza ekibuuzo okyammanja kubankuwa empologoma okuva olwo ne bafuuka ba mukwano n'amugamba otaasizza empologoma ekigambo ekyalemesa ono okubanja empologoma eyaliwali Abtex yagera buli amubanja yayibinira katimba k'empologoma nga buli omugaa muganda wange pa balansi ng'empologoma ekolaki geyasama olwo nayingira mu mmotoka ya Abtex n'amubuuza nti omumanja Abtex nabadde ngenda muteekako obukadde busatu naye natidde nti engeri gyali bize nti ategeka enkuuka alina okusasula ab'ebivuga alina okusasula baaki nasaagala muleega nnyo naye nga ekituufu Abtex yabadde alina okumpa miliyoni ssatu nga mukwano gwange tosobola kwekuba saawa zino n'okyusa lisiti nze sikyusa ningaki kati kisinze oli waba ayongeramu ayongeremu owulira otya Abtex okuba nti bakuteddeko akakadde ate ng'oli mu complaining abamu babateddeko n'emitwalo ataano ekigambo ekikulu yankoze byennyo okumuteeka nangerageranye ne babbajjo omusajja ateekateeka enkuuka omuteekako akakadde kamu naye nali sina kyakukola ate saa kumenya amateeka geyataddewo nga kazanyirizi Lwaini by the way omwami oyo basinzije wano olwaleero ebivulu bitusala nnyo ebiseera ebisinga artisti yebbajjo kyakola yeefuula mu buwaddalu nze ebiseera bye nali nzijako enkofiira kakati enkofiira bantegera kati sikyalina wenzirukira naye be bantu bonnyonnyola nti bannanga wadde omumanja kakadde n'akugamba nti waliwo meka nti waliwo asatu n'atambula n'agenda tuzinamulaba ku tivi nti guni yanzibye yensonga badde lwaki nnyina okubeerawo olwaleero onze kulwana oba onze kumusasula nsoose ne nyiiga olw'okunteeka mu kiraasi kubanga ekigambo ekituufu nasoose ne ndaba lisiti niŋŋamba miliyoni ttaano era nensooka nziteeka mu musawo naye ngenza okwetegereza ne banga nti akakadde nenyiigamuko neŋŋamba omusajja ono alabika anyuma sayizi naye ate nenzikiriza noyongerako akakadde sigenda kwongerako wadde omuli gwennusu era akakadde kaakano nsize nako engeri gyali bebi era ŋŋenze mu banka neŋŋamba nti mukampi abantu basobola okukalaba obulungi ennyokubulako emitwalo esatu era ngiwadde waleekaomukyalo obeera ku street era njeyaziteekako emitwalo emeka sokumala okubala obuzi bwabitekisa abalaka naye engeri ekituufu Lwaini ne Maulana beba comedian besibulira nkumutawona ate era bazze beba comedian abasinga ekitumu mugwanga basinga okupeninga naye tebalina malala omukubira essimu tagamba gwe tonanga nga tonabakumpa ng'abalala ebiseera ebisinga abapromota abasinga tukola teekateeka ebivvulu nga tetulina capital kiba kirowoozo naye ate ne tuteekawo event ate abantu ne bagifunamu
nabalala government nefuna misoro nabantu abalala nebafuna emirimu kati nga bolaba enkuuka ngenda kuwa abantu 12,000 abatunda emmere ababooda abatakisi babayimbi tebalina mutawana kase kibuli sente zigano zibulako ngera bezigenda okubulako engeri gy'oli bebi mbadde nsaba Abtex ankwase akasente ako kubanga omuntu gw'akawadde nsaba omukulu Abtex era n'ebifaananyi bivuge nga kasoza ndi side yeeno onkwase akasente kange ako kuba kati obanga aziwadde mawula birthday yange omuntu gw'owadde sente simwesiga kale mwesiga mwakati naye mbadde nsaba Abtex ankwasa akasente ako mbuju. Okola otya n'omuntu nga takwesiga? Mwesiga, naye just ku Abtex. Ku bulungi bwaffe. Anti kati era kw'osinziira, omanya nti takwesiga? Njawe omanya takwesiga. Okikolera ddala nga takwesiga. Kikola ku Abtex. Nzizeemu ku Abtex. Mbadde nsaba ozimuwazimu. Zije mutima ozizza mutima akakadde kano kyenzimbe mutima akakadde tetukalese mu mbeera ya kuliraga nitwagadde okugamba babajjo esebo mwena mwena ba muhanji esebo anarabye kune katikiro wa Buganda ettaka ndoza bali eri bali mukulirambula bali pima kigambo kitusi kyusa esebo bonna bonna be batadde ko sente esebo zino sente kimanyi muzirina eragenda kukikola kino kano kabonero zensumuludde atagenda kuzikuwaga obungamba tumuyiseme gali ngenkola yafiri yabuli tuyanza tuyanza nkola Abtex nayo nkoze bubi nyo kubanga nsosi nayo kwata muno tobinga manti etano zibade ziyade bagamba bana nange chesa ba mukula Abtex mukula Abtex soko ndeka tini kutuma embuga sebo mukula Abtex njagala kutuma embuga basebo ne banyabo badesa ba mubombe fo bwechitalo ezo zibade za birthday boy atenga tukola na nze mubugiriza ikigamo saba nange mukula Abtex yogenda ndabayo onyigeyo cho ninga Maulana kubwa kuba ruseke amaziki kagave muzu eh sisobola kutaka kuba ruseke abiga eh sisobola kutaka kuba ruseke agala Abtex njya kolera ifu mu koro mu ruza sibala Mukula Abtex sisaba ngusabire dua amen salamu kama akusente zikulemo kubala mukama akuongera obwongo ngabe zigenda kujja ku mukama akuongera obwongo mukama akuwa amanyi mukama akuwa obulunga mu mukama akuwa okwagalibwa mukama akuwa obukulembeze bonna boyagala amen bubwa buli kimusho nacho yagala mukama akuwa omukyala wanyi akuwa omukyala nanyi nabanji akulondere mu mwata akutawanyi awe nyi bade saba Abtex basewo ne banyabo mukuru seguyanga we nagaye tigoliwa mitwalo mukaga Abtex ampada akakadde bada elisi yo nyame wa mukaga mitwalo mukaga ajadore Abtex sasuride we present wa rugambo kamusasuride mitwalo mukaga yeye ya rasura by the way seguya ya terezamu tachakula maulire gateka damage Abtex bade saba tachakula maulire gafutu eh tachakula maulire gafutu uwanji tatu ukuzuke sindi zini musajja bade saba musajja bera mu ataziteka wa mabereremo aziteka wa watu mmbuga ambade kutume mbuga Abtex ngabo mpada kade kano kulisi tyo kuliko obichitiba katikiro Charles Peter Maiga humu kumikwano ja mama na alinyamtadde bade bali so mbadde kutuma Abtex ngeri jolo mtegesi wenkuka oyogera nnyo ne katikiro atoyina ne namba mwogera woyo yagalira ngambira katikiro wa Buganda w'ekitiba Charles Peter Maiga musajja we embaggu baggu yasabye omufunire yo kapoti ya 5 ku 10 Masaka Road njya kusima era mbadde nsaba Abtex asokata no ku 10 Abtex wakati kuyogera ya 5 ku 10 twagala nnyo mukana nze chasing okumanya nti ya WTT bakati kwa Buganda ya single kugobera social media era buli kigina message manyi tata mbadde nsaba kwa WTT bakati kwa Buganda olire ddoboozi lya muzukulu wa Buganda Maulana Lui na manyaga bisiga manyi Rubega ni Rubega Mberenge bindi kuri wa Rubega Mberenge bidiza bidiranga ngabi ewe wao olirize olirize ddoboozi lye otukirize osabe tukirize okirize oteke mu nkola kya kusabye mu buwombefu ni watatu wera ko cha wao ni watatu ndoboozi lye tumuse ndoboozi oli katikiro wa mulembe gwe kwa .com so ensonga zezo basebe banyabo akasenga nabo twakola listi asose asembe no wansi
era mbakubiriza bannange abatabifune njya bibanyonyola nga asatu mulumu December nkuuka tobongota omukolo rene.